tulete wano American height. Kose bikulu Yesu ebine unyusa. Kose bikulu Yesu nemwe unyarange. Obikose mungama. Abikose yebale. Aye. Kose bikulu Yesu nemwe unyarange. Raba yana we. Raba yana we. Raba raba raba. Abikose mungama. Abikose kanisa omusumba atumulabirizi Michael Chaze njagalo abazadde bahana bagedo kubanjulira iye mutume Dr. Joseph Sewanga mama fwiti twachibejo Ayagalo kulaba nga ina embaga esinga eyabwe. Singa mulaba embaga eya Dr. Joseph Sewanga ne mama yaliko toilet paper gabye bimuli ebitimbibwa. Kati titwagala ebyo biberewo ebityo. Tuwagire abaana bano okulaba ng'embaga yabwe ebeera yaki ya kitiibwa. Si kuba nti abazadde tibalina nsimbi. Bazadde baabwe balina obusobozi naye engeri yokka gye tusobola okwenyigira mu naffe. Okusamu ekitiibwa tubegayiridde contribution yo yonna ya makulu nnyo kati tugenda mama mama omutume wa kwiso yali ambala size 29 abakadde b'ekkanisa abasumba abali mu kifo kino abaweereza ba Mukama okuva ku Victory n'okuva ku Omega mujje muteeke emikono ku baana bammwe twogere omukisa mukisa gwa Katonda buli kintu kyonna kye mwagala mukyogere ku baana bano
Chimwaya gala mumbaga ya mwengati chalim chagali zivano. Chimwaya gala mubufumbo wa mwe. Esanyu kakatunda liba wadi. Ili ulibagali zi. Bimula vyeyo ebiba challenge nze. Mubufumbo wa mwe. Bichallenge nze mwe. Mubitegele. Bireme ukubela. Challenge nze mubufumbo wa abana wa mwe. Ebibyo nebiba somozeza. Mubiwakanyi. Tibijia kubawa jivali. Katunda wafabakulu bulunji. Muli nyari ya Yesu. Muli nyari ya Yesu kisumada katondo mulamu. Kiri za tata tukwebaze. Uruo mwano mulenzono, Rafael. Kiri za tukwebaze. Uruo mwano mwalono Hana. Batu kozo bulunji. Tibatu kiri za netulaba kuchino. Gwe atandise olugendo lwabwe. Tota andikanga kobi tunobi kwa mnyamukubo. Olugendo lwabwe ogenda tukomekereza. Olituse mitala weri. Mukama gwe wayogera mu kitabo kya Luberebebe 2:18 ti walabanga si kirungi omuntu okubeera yekka n'ogambo ojja mukolera omubeza musanira. Tukkiriza nti kye kigambo ekibadde kyogerwa tirafayo si kirungi okubeera yekka wamuteekerateekera Hana nga yamusanira. Tusabye sebo bateremu obwangu mu lugendo lwabwe okutuusa nga bamaze okuba ebirayiro byabwe. Waleme okubeerawo omuziziko, waleme okubeerawo omusanvu. Newankubadde ng'omulaba agolokoka, tulangirira mu linnya lya Yesu, titewali kyakulwanyisa n'ekimu, omulabe sitandi kyasobola okuweesa, okuyimirira mu kkubo lyabwe, nekiraba omukisa. Wabeerewo obwangu bwa Mukama obwo bwa Katonda. Tuwogedde omukisa oguva gy'oli guba gweko. Prosesi yonna Mukama gibeeremu, obugabirizi Mukama buweeremu. Tugobedde wale ebigambo ebyabantu. Tugobedde wale abantu abalina enkola n'embeera ey'okulemesa abagalo n'ababiri okweyongerayo. Tulemesese effujjo erifaana bwe lityo. Tuwogedde nti bano bawanguzi. Olunaku luli tugenda kubalaba nga bakuba ebirayiro byabwe ng'ebibadde bibalemesa. Tewali n'ekimu kubanga bijja kuba biteekeddwa wansi w'ebigere byabwe. Kibeere bwe kityo ssebo mu linnya lya Yesu Kristo. Omwana wa Katonda omulamu. Amen. Hallelujah.